Nate era nga okyekumidde ku mukutu kabunamawanga ngamba guno ogwa Projan Media, kugamba nti mukwano, ogamba otya, osibye otya? Kansubire nti buli kintu, mukwano gwange, kiri kiriya. Team Projan Media TV abali ku WhatsApp group, tubaagala nnyo. Nammwe abali ku Facebook group, bannange, mukola omulimu gw'amaanyi, mulikinga, mukomentinga, musharinga. Banaimwe abasingira ddala ddala, mikwano, tubagamba nti kyemukola kyamaanyi nnyo. Platform for Change, African Lady, tubaagala nnyo. Naalongo, bannange, sinza kubanga mbamalayo, muli bangi nnyo. Ne mubaamu Rashida. Bannange, abantu muli bangi nnyo, tubaagala nnyo. Team Oman, Qatar, team Saudi Arabia, team Jordan, team Kuwait, team USA, bane mutulaze amaanyi, mikwano gyaffe. Kakati essaawa zino eno badde njagala te nga nkuwa olugambo lumaze okuba nga lusakibwa waneno ku Projan Media TV, nga njagala mbeere nga ate ndikuwa bulungi nnyo. Kakati nno gwe munnange, bw'oba omanyi ttiimu eya KCCA, tugimanyi bulungi nnyo, Kampala Capital City Council ey'omupiira, eyo tugimanyi bulungi nnyo. Emabegako awo yali yasayininga omuyimbi amanyiddwa nga Big Eye nga ye brand ambassador. Kakati Big Eye, munnange, gakaba gakomba, oluvannyuma ye bamugobeddewo olw'ensonga takyalina kubanga future, yenyigidde nnyo mu byobufuzi. Eggulu erino eno kandikuwe n'ebisingako, kambeere nga ate mbikuwa munda bwaneeno engeri gingenda okusomeramu. Omuyimbi amanyiddwa nga Fresh Kid agobezza Big Eye, gwe mutwe omukulu. Abaganda balugera nti ekuba omunaku tekya. Big Eye eyakamala okuwutulwa obucupa n'azikirira ku Freedom City, afuumuddwa ku brand ambassador bwa KCCA Football Club ne bamusikiza omuyimbi amanyiddwa nga Patrick Senyonjo, rapper omuto Fresh Kid Uganda. Big Eye yalondebwa okubeera brand ambassador mu mwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 2016, naye oluvannyuma lw'okwenyiga ennyo mu byobufuzi ate ne bikubya nnyo ate ne bizzaayo nnyo bubi KCCA, bwetyo nesalawo emuwummuze nga emugobedde ddala nga tawesa ttiimu kifaananyi kirungi nnyo. KCCA Football Club bwetyo yasazeewo n'emusikiza omuyimbi Patrick Senyonjo amanyiddwa nga Fresh Kid, era nga mu ddiiru eno omwana ono mwe yafunye ssente ezaguza emmotoka Toyota Wish UBG eri ku 844 k. Ndowooza Fresh Kid tumulaba obulungi nnyo ng'akutta omujoozi. Era Big Eye, musajja wange, ye yagobeddwa bugobebwa. Kale subscribinga, likinga, don't forget to comment on YouTube channel. It's Projan Media TV, nga tusinzira neno emakerere mukuwa olwokya olwakagwawo olutrendinze, n'okusobola osharinga, mukwano, osobola osharinga. Webale nnyo, webalire ddala.